Bano bebamu ku beetabye mu musomo gwa Uganda Protestant Medical Bureau ku wooteri ya Africana wano mu Kampala okusala entotto ku ngeri y'okubunyisaamu enkola ya kizaalaggumba mu ggwanga naddala mu byalo. Okusobola okutuukiriza ekigendererwa kino, ekitongole ky'ebyobulamu mu ggwanga kati kyagala enkola z'ekizaalaggumba zitandika okusomesebwa mu masomero agasomesa abasawo nga bwe bafuluma kibanguyira okutegeeza bannakazadde b'eggwanga ku nkola zino. Naye ate bwebanga bavuddeyo nga batandise n'okukola emirimu ogamba nti ba midwives or ba nurses or never doctors bonna naaba ate bafuna esomo. Dr. Tim Mateeba okuva mu kitongole ky'ebyobulamu ayongerako nti enkola ya kizaalaggumba yajja kuyamba ku bannakazadde b'eggwanga okulaba nga bazaala abaana be basobola okulabirira wabula so si kukugira abakyala kuzaala ng'abamu bwe bagamba. Ne Ministry of Health kino kye kimu ku ngeri gye tusobola okuyamba amaka gaffe gye gabeera malungi abantu ne bazaala abaana be basobola okulabirira ate n'eggwanga besobola okulabirira. So kye kituleese ffenna wano. Ate ye akulira ekitongole kya Uganda Protestant Medical Bureau, Dr. Tone Tumwesigye, ategeezezza nti gavumenti ekyali n'eddimu ddene okulaba nga esomesa bannakazadde b'eggwanga obulungi obuli mu kizaalaggumba ng'emu ku nkola eyinza okukendeeza ku muwendo gw'abakyala n'abaana abafiira mu ssanya. Omukazi eyandibadde ajja n'afuna obuyambi bwa family planning asigalayo ng'amanyi nti bino biziyiza okuzaala, n'abamu bamanyi nti kubanga bo bawulira ku baanaabwe tebabiwulira ku basawo. Okunoonyereza kulaganga abakyala 435 ku buli 10,000 be bafa buli mwaka olw'ebintu ebyekuusa ku kuzaala nga okuvaamu omusaayi omungi nga bazaala n'ebirala.